Olwaleero mwagafu eyo, tukomyewo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri ku ggombola ya Makindye Ssaabagabo nga ku mulundi guno tuli mu Kaabuuma. Abeeno basiimye abakulembeze baabwe okubalongoosa mu by'entambula wamu n'amakubo wabula nga babasabye ne kyakola nsi bakiteeke mu nkola bawone enfuufu. Ate era twebaliza ddala n'abakulembeze baffe ab'ebitundu nga LC1 ekyamazima bakoze omulimu gwa ttendo ne banne obukiiko obulala bwa difensi baatuteerawo tekisi. Kati tekisi zitujja waka era ne zituteeka ewaka. Bano benyumiza ne mu nkulaakulana eri mu kitundu kyabwe. Abatuuze be twogeddeko nabo bategeeza ng'ekitundu kyabwe bwe kigenda kikulaankulana olw'abantu abagenze nga basenga ate nga bazimbye. Naye nga kati okusinziira nga bwe kifaanana nti abasenze basenze ne bajjayo ko ne ku bipya ebitaali mu Kaabuuma. Ekyamazima Katonda akoze omulimu omulungi ku Kaabuuma. Amaduuka gazze, abantu bazimbye. Okuva nze lwe najja wano ndabye enkyukakyuka y'amaanyi. Bwe tuddako ku ludda lw'ebyokwerinda, abatuuze bategeezezanga bwe biri ebubi olw'okuba bubbi mu kitundu kino bususse nga basaye abakulembeze baabwe bayambe ku bubbi obuyitiridde. Ababbi bangi nnyo bajja ne bagula amadirisa ekyo ne batwala ebintu byaffe. Nga bwe guli mu kibiri bbi, ab'e Kaabuuma nabo balina ekizibu eky'amazzi. Bano bategeezezanga amazzi mu kitundu kyabwe bwe gali ag'ebbula olw'okuba ku ttaapu tegatuuka ate ng'ogagula kuva obugaali bbeeyi ya waggulu. Nabwekityo basabye be kikwatako bakiteeke mu nkola babatuusize amazzi ga ttaapu mu kitundu kyabwe. Tuli wano tulinda tetulabako we baleeta mazzi. Kyokka wano we tuli amazzi ekidomola kigula nusu 10, kale tubonaabona nnyo. Ate ng'amazzi bweki bwe bulamu. Kale kyetusaba batuleetere amazzi gayitemu tusobole okuyingiza butaapu tubeere nga tuyimirirawo. Amazzi gaagaana okutuuka mu maka g'abantu gamu na gamu agatuuka kati amazzi twesanga nga ku musana omungi ng'abamu ekidomola bakitunda siringi 7 wano w'embeera ntugagula siringi 5 kwegamba tulaba nga naffe ffe ng'abapangisa tulaba obuzibu bw'amaanyi